good lifestyle. Nze wa semano. Je bale kujjo kwasaganya nso bila muli bulungi. Bulambugamba chi. You're welcome on the next edition of Byansi Jebyagwera. Muli mutya ono kulala okusatu. Tuba tukwatusako Byansi Jebyagwera. Eranga tubadenga tutambula ne banaffe okubadde mukyala Beatrice mvubuka Kanyike sako ne area ne prosi. Nsonga za family issues. Omwana ya mwononekako omuzadde ya mulimu fu ya fulimu okufuga omwana we aina asala wa mugabe mukyalo omwana jana atereza ateji ya mugabe mbele yongera kutabuka buki butabusi mbabuzako ne mbabuzako mwena Yonis Asa ogamba chi Tamids Oceans ogamba chi Brenda Nakazi ndo ogamba chi Yonis Kakande Hassan Tatiana Sara na Matovu Maureen Godeth na Nyombi ani John Paul Mukesi Rina waloga iba kuitaba Badiru nawe kutumideko Beatrice Kakai Shamila Milani mwebali nyo tukutusi wako banafa ba Rose Constructions kuziro musambu mnana mnana chitana mnya nisafu mwe muche nda mutano gino wakoneko mkwole kuchoku zime nyumba nuku wa plan nebila na nyumba yebe ngeri clear ate sister kutumide sister Rose how are you doing kula msizo wewele juu kwa saganyize josinzi la Rose Gami Asa. Ya. Kale, katugere tuolekele, ensonga zonu wajizikendo kukwela. Mwana mwulabi empisa tewali ya denaka tono, okone kakulingo okoneka. Kwa katumanye, bituri mkena kukwela wabanali. Banda, sibi yangu ya denaka tono kakati, ensonga zonu mwana sinya yangu, nga bomuzidabye. Omwana ono, ndabanga waluwe chichamu bintu byakola sometimes yeta katugeza na kema ndabe kuwa biyengobele debita gemuwa unembeleaze eitha inaweze mpisa ambi obali nobla do musumbu obali kesi chamu echimuta wanya ndoza tugendafe tugeze same siri mkwanyi mulungi nenge ndageza hako ndabe obali dala zembeleaze Luwachi wakwata kutu ni basika. Eno shamba boya amwagala. Amwe ganzi kako. Awoku chara amwe ganzi kako. Nina wiyalea mjie Kampala. Okumule tamchialu. Eransonga yali emu. Basajja bangi kumwe ganzi kako. Eido mwana unainaka sakazi. Uwanga inampi sambi. Uwanga ule chamu echigena maso mubiakola. Munegate ko mulugendo lwe nange ne nkwane tomanya chinzo kuatira one mbuka one mali kale katugatu labe chidako aha abana abato banange okay okay abana Aje bali konyalo. Ale sebo. Gwe sebo Oli bulungi. Ndi bulungi sebo. Bale nze kula bakunyumya ko nawe. Kulaba enoze mwozgene kamero zeno obumoto kachichi. Ee atekato mugenya zo kula bakuba mugobaganya batyo. Andi we nawe leseza bukamero obumoto ka obuchi kachichi. Nda munange nze obulambu afi abamutambulira ku kamera. Kamera bene okutambulira ko ngabo bimanye obulambu ensi we buli. Ojja kutofaayo bino byafaayo na records kulaga kitibwa kyenku wadde ng'omukyala. Kale sef. Kakati onzikizo tula kuwano? Yes sef. Kale ni yansiza. Oli bulungi. Ndi bulungi. Kansula oli bulungi nnyo. Kamera togira likirira. Sigera likiridde. Zigire mutima mulungi. Amanya gangi bampita ema. Nze pros. Okay, good. Enya lifana na nilio. Loba le kulabika bulungi. Eba le sima. Kusimye. Nuri kawala kalungi nyo. Takati. Ezimu kusonga ezindese wano. Badenga yo mukibuga eyo. Ndi wali obeera. Nenge no kizula nga wavaayo. Nenkola okunoonyereza okwetaagisa nga omanyi nti bw'oba olina ky'onoonya ofaayo n'oteekawo omutima gwonna
obego kyokola ng'omuntu omukulu kwe kunoonyereza paka mu kyalo gye wadde eno ninga mweka gye nkunoonyeeko twogereziganyeemukko ompulira nyabo nkuwulira era kwe kujja n'ekigendwa nti kidde mu mukwano byenzi nabyo byonna tubirowoozaako ebirowoozo biteeke ku nzaze mu maaso go nsiri musajja mubi nnyo andi muntu mulamu asobola okwagaliza ebirungi ku myaka gy'emito gy'olina gye ndaba nina future we nandiyagadde ngiteeke mbeeko netafalire nkwongerako mulamu ng'osirise nnyo naawe tolina nabudde bunyanukula neyogeza bweyogeza era si bulina eminga kyennyo mmanyi ndi stranger maaso go tomanyi si bwe kiri era tondabangako naye nzize kuba nze mbadde nga nkumanyi kutiwonya omuntu okujja paka eno omukyalo eri abadde akimanyi nti gy'oli eno goloza nategedde ntya simanyi ke kadde ako koowaayo noogaa nti omuntu gundi mwagala era mpulira mwagala nnyo nandyagadde mmutuukeko okitegedde kati kyekindeese twogeraganye ku binaddako mu bulamu bwo ebiki nkwagala sikwagala bya kivubuka sikwagala bya kwebakako sikwagala bya kwagala kaseera wabula njagala tuzimba omukwano okuva wano wetuli nkusingako emyaka nkimanyi naye njagala tuzimba omukwano gutambule gugende paka mu maaso eyo n'obulamu obukyuke buve ku kyebuliko nsobola okulabirira kuba akasente ninamu kakatinitini akatonotono kensi otandika nako gwe kasukkiriza ebigambo byange bwe obulungi oli muwala mulungi amaaso olina malungi ebisige birungi akasusu kyekyo ekifuba ndaba kikyali kitole kyenda bakkaddiwa kwegamba mpulira ng'ojja kufuuka kitundu ku bulamu bwange wanji nyabo bago kyonyanukula nemme kuyogeza buyogeza bwakiri yogera nze nkuwulira ebyange byebyo nandyagadde tutandikira wakiri mubeko kyenkufunamu ekigambo kyo nekiba kimu oba bibiri nga kikwatagana kuki obeera kyogaba byenjogera tobiwulira obedda mbiwulira tolina kyolonzeemu yadde sirina naye bannange oyagala kakasa busajja bwange bulage kumanya maanyi ge nnina amalusu njogedde mangi tegakola tegakola kati ebigambo ntandika okugula bigule essaawa zino okuva mu gwe bigule bannange lwaki tompadde omukisa fyucya ngangi rina eriwa sigiraba fyucya omanyi eriwa kyogaba bu kigambo kyenjogere kiriko fyucya ade omuntu akwagaliza okusoma bambi ng'owulidde nnoonya nsomesa nandyagadde kale nga teku ekyo ekiriwo omuzaddewo kyakoze ntandikiraawo ngaagenda okuwasa mmanyi nti okuva mu kiraasi mwoli paka lwolimala okusoma buvunanyizibwa bwange ng'owulidde nnoonya bampasa naye bannange kale nja kukuza mpola mpola ejo atuuka esero omale okkirizibwa okuwasibwa nebwankubadde essa zino kikyolimu mpa omukisa ogwo prosi kirekawo tewamanyira kwogerera ku bigambo era saabimanyiira banesaba nkuye kunjogeza kati olowooza buno obusente bwo bwompadde bungi nnyo kammale gatwala otwalesa nabuyita busente obuzoleyeza era busente sooka olinde kubeera siriyasi naawe ndi siriyasi obwo busente si sente tezina kyeza nakukola ku ndowooza yadde kati gwondaba nganze ondabye nga ndi wa bulijjo omusajja aza okukwana nga ndiko n'emperekeze emperekeze yaki ya kamera n'abakuumi balamba baabo olwooza ndi wa bulijjo naye
ndabanga wa bulijjo akade kemaze nga tudde naye wano mu kamera eno kala ganti ngenda kuwa obulamu obulungi ngenda kutisa omukufula omumbejja nze sibulaba abakwimbula abadde abetulodde ku bali bali bono balaba bagenda kuba kuuma gwe teweera likirira amale gabutwala naye era busente sente si ekizibu kyange kye ekizibu kyo gwe mutima gwo gwenjagala nzikiriza mumpa omutima gwo n'omwoyo gwo akasusuka n'okalaba akalungi nange nkeyagaliremu teweeralikirira obulamu bunanja bukuwa buli kyolina kyonna kituuza teweeralikirira nze wendi tobaako kyotya era binanja bikutuusaako mulambirya bwabwo ebyo byolabawo ejja kuba record tulyejjukanya mu gye bujja nga tukulanye ng'okaddiye nga nange nkaddiye nkujjukize ndi mwana atu we nakuwana wansumbuwa okitegedde sente ezo tolina buzibu si kacupuli yadde tekasobola kuba kacupuli anti ozirawe liraba ziketo kanziteke na wano wennyini wozirabira bulungi totya akazibeera awo njagala sente zino zijuze ku mutima kwokka ku mutima nga kwenzituuza ku mutima nga kwenzituuza ziizo sense n'okugwa njagala zibeera awo ku mutima omanye nti oyingidde olubu lw'omusajja obuvunaanyizibwa agenda okwagala kati maama ensonga yange ensonga yo njya girowoozaako mmale nkuddemu okujuluza kunatwala bbanga ki saagala kuwereka myezi mukaaga saagala ngenda kuddamu enkya okakasa ku ekyo ky'okoze kankongera esimbi ojja kumanya nti wafunye olulenzi nkuwulira mazima oziraba sakolideko sokolindeko nize mukwano guka gwendi mukwolesa olabye kyebaita ensimbi kati okyawakanamu tiswakuwerera okyawakanamu siwakana motoka ogirengedde obugagga obulabye bwoyolekedde obulamu obulungi buli kimu ekyo njogenda kukikola ki era nga genda kuba nze okitegedde neyanziza ebigambo byange okubanga osobodde obiwulira tukkiriziganyiza nti onompa omutima gwo nga bwe nsazeewo nkuwa ogwange kakati ku lw'omukwano omungi naha agenda akawonvu kentambudde ovudde lugendo mbadde saagala kuddayo ku kitundu kuno kuliko woteeri oba loogi wenyinza okusula nkusule kumpi omutima ngusuze kumpi okiwulira gukubire kumpi n'ogugwa niwe otanoonya loogi kisobola osula omwo mu nyumba ffenna niwe sitakola ndya niwe otanoonya wakusula tusobola okusula omwo ffenna n'osula mu kisenge kyange ogambye nsobola osula naye mu kisenge mbadde manja sula mu loogi tusule ffenna mu nyumba muwala gwe gwe yakandaba kati tomanyi olw'okuba njogedde naawe okumala ekiseera oyagala kusula nange mu kisenge kyo kati ate ki ki ekinaabaawo lwaki onsula mu kisenge kyo nga nkusabye wakusula walala omanyi nnyo ate nkumanyi nnyo golowooza nange mbadde nkuyamba okusuzaako mu kisenge kyange nga nsulamu ng'ani golowooza nange nsobola okusula n'abasajja abakulu nga gwe nange mbadde nkuyamba buyambi ebigambo byeggambye byonna binaawo biregedera tyoyagala kukola ki kusula nange gwolanyiza osula naawe nange era mbadde nkusaagisa nange mbadde sisaagala tekisoboka tekisoboka nkubula ebintu bibiri kye mbadde ndowoozaako kyoli
Echi. Embeera zo nkyamu nnyo. Nkyamu zitya. Nkyamu nga bw'okiwulira. Ekitegeeza bwe batyo bagenda bakukola. Buli akutuuseeko n'akusabako gw'owa. Buli azze n'embeera majide n'ategeka ekibatu n'omuwa. Omuwala omuto ku myaka gyo. Oyenjeza ki ekyo? Naye tongamba, nange mbadde nkuyamba okugamba osulako mu kisenge kyange. Olowooza nange mbadde nkweguya nnyo genda kati oba toyagala. Ku kyalo kuno kunakona abasajja baliko obaagadde okimanyi? Nange kuyagala okungatta. Tekikuleese. Mbadde mmanyi wajjidde ebintu birala. Tobako kyogera. Oli mwala mwononefu nnyo kye kisooka. Oli mwenzi nnyo. Embeera zo zitegerekeka. Omwala omuto ku myaka gyo oyenjeza ki? Kiki ekikusiiwa ekyo buli kanaku? Nzize nkutagetinga, nkutrikinga. Obusente obusente mitwala biri ntwana njikutwala obirowoozo. N'otuuka n'okwagala okusuza mu nnyumba ya maama wo. Gwe! Awoza nsula nange mu kisenge. Yinga lutekiira. Kati oluguddemu. Oluguddemu. Oluki. Kyemba njagala kye ntegedde. Wajja okwendeguza, wajja kukola kyeno mukyalo. Binaye kye kikuleese. Baakweta kuwumuza birowoozo, bakutandika kugwa, kwendeguza kukyala ekiramba. N'oyagala ompakasi, n'oyagala oli. Buli azze mmaze okwendeguza okuba ng'omwagala. Embeera zo ngambi nnyongo oli mukyamu. Ggwe omuwala omuto. Ndi mubikyamu biki nange mbadde nkuyamba buyambi era nsoose ne nkulaba ng'omuntu w'amagezi naye era naawe oli musiru olinga abalala. Kyeka ntambule n'okuviira nkuviire. Bwe mbeera omusiru gwe n'obeera ki? Kati ndiki? Gwe gwe bayita mu kyalo okuwummula. Oli mu kuzunga. Oyenjeza ki ekyo? Mbadde mmanyi oli muno w'amagezi, mbadde mmanyi oba oli musajja mutegeevu. Sente obusente ne zikusigula oba obusente? Buno obusente olowooza nange era mbadde sibwetaaga nnyo kuba sibukusabye. Sibwetaaga nnyo buno era busente. Nkulidde mu sente, nazaalibwa mu sente. Buno nabulabaalaba dda. Naye nga ate osiri wadde nnyata otuuka ku ekyo? Sisiri wadde. Sente z'otuukiremu tezikugasa. Anti obwedda mmanyi oli muntu oli musajja w'amagezi. Naye nze nkulidde mu sente buno obusente tebulina kye buli. Kogwe kwosalawo siri wadde busiriwazi. Oli ku kyalo kuno oyendezeza kuno oyendageza kuli oyendageza kuli. Famiro girooleza nnyo obulamu obulowooleza ki? Omuwala omuto omulungi oli mukwesa mwene neeyisa etategerekeka. Nze tobimbuulira ebyo. Bw'ogattika abasajja b'omu byalo. Tobimbuulira. Mbadde mmanyi olimu n'amakulu. Ei! Alina amakulu alina faanana atya? Talina faanana nga gwe. Mbugatti ki? Tolina amakulu. Buli ky'okola kyonna kimanye nti ojja kyejjusa mu bulamu obwo. Ekyo nkigamba. Sijja byejjusa. Ate nkulaalika. Tambule nkuviire n'okuviira. Gakyali mabaga. Kontambule konviire kokola otya? Ebijja okutuukako jja bbira. Ntambule ngenda ate n'obusente bwo kambutwale bwonna sijja kulekerawo. Mukadde naggale beera mugumu, beera mukakkamu naawe. Njakasamba. Tasika nvubuka w'abantu, sooka muleke. Lekankalinye. Naawe saagala kumanyira. Ate kati ogenda kunkola ki? Sinikirako binyo. Sooka olindeko. Ate kati natuuka. Naggambye sooka obeere mukakkamu. Naggambye beera mukakkamu. Nedda. Nakuyingiza mmotoka eyo kuba bantu. Njakakuba. Ate kiki kizibu ki? Mukadde beera mukakkamu. Naggambye beera mukakkamu sirikako. Sirina bwenzi kakkaniro okuleka nga kanyike nja mmutuka butuzo ono nja mmusindika. Lwaki omuwolerezo omanyi we bazaala omwana gwe? Omanyi omwana bw'aluma? Temumanyiira, temumanyiira. Ati kumanya tutya naawe? Mugende mwakaagala abammwe nja kukuba empi gwe. Sooka olinako naawe okyaliko n'omuka wabadakolamu wuli omulengete. Oyo bakwate mukwate bamusibe. Sooka olinako beera mukakkamu. Bakatomere sirina mwenzi kakkanira. Sijja kukakkanya. Sooka kakkanya omuvubuka wuuyo. Nzi kakkanye. Wuuyo sooka kakkanya. Kakkana nno. Gyebaleko ssebo. Gyebaleko ssebo. Oli steady. Ndi steady. Ki ekitambula ki ekiriwo? Tewali mwana. Kulaba oli w'amaanyi. Bwe tutyo tubeeramu mpola mpola. Kakati bajjala kufunira okwo kaddiiriwo ne yakufunira ku mukyala. Funira nze? Yes sir. Ni agendi njagala abakazi. Taata weeraliikire n'ogwo gw'olaba muno si mukadde. Naaliwo.
Ono gora bango mukuru chichileke. Sapo yingira yingira otule tugende. Mukazi nga mumfunira kuti. Ninayo muwala wange yo muto. Nena mukuwa yingira yingira otule. Muwala wono munange yakwe. Nange sirina sente. Soko kakane. Ngena mukuwera kubwerere nkongerereko nente. Yingira yingira tugende. Soko kakane. Nebeda gisabijja kujja. Kakana bo yingira tugende nze ngena mukuwera bwerere muwala wange nkuwereko nente. Soko kakane. Soko kakane. Mukade chiko bado mwanga. Ewo muwala wo. Ajangu tofayo. Jangu tofayo. Sandra no mukadono. Yingira tugende. Nze nina chiwala change kito chinyirira ngena nakongerera kente. Enga sina sente. Ebya sana sinso. Adebo jo. Abakazi bafuna nchi. Mukazi ogenda afumufuna nkuwereko nente namba gwe yingira. Choko kakane mzee. Wabwerere. Wabwerere gwe yingira tugende tofayo. Ate mukuwanga. Omukwano kuba mukwano omuwala akwagala okitegera. Tochimanya omuwala gwo. Ate mwana kya kabi. Bwaba wabwerere. Gwe yingira tugende. Choko kakane gula mpola mpola. Gula oku tugende. Gula usika. Wait, just jump on the wall. You can use the wall. You can jump on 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 the wall. I'm going to go to the house. I'm a man. I'm not sure. I'm not going to go to the house. Mama, chi baby chiange, gansa nsokulaba. Mube, kanyike, tobako jogenda, linda ko. Mkana nge tobako ulaga, sakala yukule nsobiyo na yona. Yes, sebo. Sakala yukule, kakana. Sigenda kuduka. Sakala yukule nsobiyo na jokula mkana nge. Ojafuna obulabe. Sigenda kuduka. Ojafuna obulabe wa amanyi nyoze nkubuli na mazima. Tugenda baku atama, tugenda basi, jamba kwa atama, taiva nutubasive. Ne. Tugenda nyamutu alamudua lilo wangi na yenga nono ngeenda musivono. Sigenda mule kono. Mwaza nina kukazi kumana omukazi. Kumutu alamudua. Kumutu alamudua lilo kukorachi. Obate mwaza nina kumana omukazi. Ono oyomana yali mukuru. Yali mukuru. Oyomana mukuru. Yali mukuru. Yali mukuru. Ainza nukua ya tusigo buruwa dodo. Wama mukuza. Yali mukuru. Wama siwe chiri. Wama munyuanyi chari chiti. Ono kari akawala kari kakuru. Ono mwana. Bakuba kumukebera. Oh, you're not possible. Well, you're talking about Omuta. Talking about Omuta. Banai. Omuta.
Elia. Wayo no bulambo omwana kubulira mazina edda sayo no bulambo omwana omwana na yemukuru akana kasukane myaka abiri kwa kazala mu myaka 10 na mukaga kakuru baba muzala baba muzala goliko kale bandi kakadenena kana kakuru baba muzala na kana ko kakuru to inabyo nyumya moyogera nze kubulira mazina Elia echo nchukamba olwa lero akulira kunyoko gezo kore so biyo nora beti gino kutuka kukuru kakuru kako na kwaya mukonya pono mukuru nokeso mwana abandi omwana wo yali yakuladda otugante twayo no omwana wo oyo mwana bamukwa bono ya sebo bamukeberere wa noyo omwana nga nafe tula omwana to tamukwako chogera ate echo checha kukwa omwana mukwako chogera ze kubulira omwana oyo mwana mukuru nakambe mukane myaka 2 twamusanga vyo wongole nga inaba muongoladda Gwe ya muwo ongola gwe. Nebo muto. Elia. Njagalo bere mtu mukuru. Elia. Bera mtu mukuru nyonga bochulira. Yesebo. Wazanyira ku mwana omukazi. Samuzanyira ko. Wazanyira ko bakuba kwezanyira ko naye mukuru. Wazanyira ku mwana omukazi mukuru oyo. Bela mukakamu. Ndi mukuru. Ndi mukuru. Ndi mukuru na yeno mwana oyo ali mukuru. Hadi bagenda ku basi bamwina. Ze kuulira mazima. Kale batusibe baba batusiba. Na yenga no mwana rayo bamukebe bamukebera dabwa. Bakuulira mazima. Epanga no basenga mwe bakakamu. Bade gumu bebiri. Tochima hindi kwa nenga tomeba kakamu. Gende nebi. Nenga tomeba kakamu. Na yo mwana na yaba. Nenga tomeba kakamu. No mwana na yaba. Nenga tomeba kakamu. Yabada nsikiriza. To ina jogena kudu. Bade nga tomeba kakamu. Mwana yaba nsikiriza. Bade nga tomeba kakamu. Obadde nga tomeba kako. Omwana yabadde nsikirizo oyo. Naye mukuru. Omukazi eto mwana abere mukyala mukume n'omudangako. Ono ya. Abajja bakula bombera mukyala na magezi. Ngarako kamuddako kano nyinzi. Oyo twamubamu wa mukume. Ne mudamukwa ku mwana wabandi. Nono na yabulirire muwala we naye kiwo wongolo muwala temuli makuru. Akana kakali kakula dda. Omwana yali ya mono na. Omwana yali kakane. Omwana yali ya mono na dda. Ani amwe bakangako. Muke na kuvunani kwa nkubulira mazima. Muke na kuvunani bwa. Kiri mukumpe mula. Muke na kuvunani bwa shitegede. Muke na kuvunani bwa sekubulira. Shitegede na ye na ye ochana cheche wongole na tochina magezi. Muke na kuvunani bwa. Achibulirire. Muke na kuvunani bwa. Echana na chachibulirire. Muke na kuvunani bwa. Mubulirire bichimubulirire. Omwana omwana obanze tanzite na ye. Mwana ona ye yali chiwo wongole. Mwana yali yakula. Sakala bekuda kudako chidamu kuogera. Polisi tumukuba bukubimi. Gana ngishiwade chirichimu. Mukadde. Twaicha kula. Bakura ku police. Tubatwale butwazi gwemvuga tubatwale. Bakura ku police. Mvuga tubatwale. Obeda bogere byakisi wano. Njagala kibowe cho kujiga. Tebayina na mageza aito mwana. Njagala kibowe cho kujiga. Chiwongole bakinonya. Na enzo mwana omwana wono omuchara. Mwana wono omuchara. Ye yanke ye yatukemekereza anga. Njagala kikuwe cho kujiga lwa lero. Akema abasajjo oyo muwala. Njagala okikuwe cho kujiga. Dine wali bela ne wali bela muwalao. Bomanya ngati wali omuzanyideko. Bomanya ngati wali omuzanyideko musibanga. Yegenda kuba police yegenda okulamula ze kuulira mazima. Yegenda kuba police yegenda okulamula. Njagala kibowe cho kujiga. Mutusonyiwe. Toli nacho genda kunyonyola. Mutusonyiwe. Toli nacho genda gamba. Toli nacho genda gamba. Nyabo nyabo tusonyiwe. Toli nacho genda gamba. Toli nacho genda kutwala. Toli nacho genda gamba. Genda kubara. Pane mu. Toli nacho genda gamba. Ate kutukira chi. Musala na kufa. Nyabo nyabo tusubiri amaza Musa nakufa mwalayo yatukwa Musa nakufa osana kufa twaisi yachemgera kuogerako bagenda ku police bane yejo kulamula okay obade bwana bimurungi njo Julie Mukasa aniomla Julie Mukasa kutumide Don Kingdom kutumide Darian kutumide nabagala prosi Elisha Zarina Fred Goita, Idia Mirembe, Nuru Nalu, Nakulwa, Aniumla, Wale, Nyandoro, Aniumla, Nampi Jeff Fatuma, Nankabiro Veronica, Nakainga Hanifa, Deborah Mwebaze, Sauda Mdondo, Ashila Flower, Mubare Kubedam. Mubirabie, Nsonga, Sinya Mwe Nakawa. Echigamba Jagija Kubeda Chumuchoka, Abazade Mutoku Wana Mwe, Mwoma Nakulemi Okulabi Waka. Osubira ya guno mkutereleza. Ofeli zokula video mwani waka. Ato mgaba. Obotitekeda. Baga mazale chivi. Achuongelida. We are blame mama so much. Manafuka sijaba blame. Nga kubanga bo. Okuwa beguduo kwana. Shama boi yandiga mbecho no mwana. Shama boi mwabu. Taina charina. Obotitekeda. Abafuka wadu kwana. Kwani. Tebaga na kumanyi vidako. Nei mama. Main problem. Njaku blame. Nga kubanga.
agwe muzadde gwosokerwa ko mwana gwe no mugunjula ne bisigale no kubadde tuzala myoyo ne mama wano wali wakuru nnyo aina we yasulire nanga okusanga singa esigalizo mwana we ate yandibadde ekintu akigusa naye ate omwana akulemedde ate omuta obwetegeera akasaka kulemye okumanya ebyoya nti ate mumpe enkoko kwegamba ekintu kyaki kutabuseeko kale mubeere bulungi tujja ku meeting ate mu byansi lwe next time Edgar Wycliffe sali nga bulijjo ade magician saako ne Uganda Lifestyle Team yonna ebiro kwanga bitume kikutuusaako bye.